And we thank you for your presence in our midst. And we know that you are among us. In these last days, you are walking among men. You are walking among men. You are walking among us. In Jesus' mighty name. Glory, power, and honor belong to you. We choose to worship you this morning. We choose to exalt you. Because all power, glory, and honor belong to you. You are uncomparable, Abba Father. You are uncomparable. Ai Katonda waba Katonda. We choose to worship you today. It doesn't matter what is surrounding us. It doesn't matter what is around us. We are choosing to worship you. We are choosing to worship you. In the mighty name of Jesus. Hallelujah and glory to God. Hallelujah. Amen. I want to thank God for everyone that is watching us today. I know that God has a good plan for us. Whenever I wake up in the morning, I remember a lot of terrible things. I remember that we are locked down. I remember that there is a virus that is roaming and it has no vaccine. I remember that we don't have the freedom of movement. I remember that our businesses are not open. And I remember that our churches are not open. I remember that I have to dress up but not to see any of our church members. I miss my sons and daughters. Hallelujah. Amen. But I know one thing. When I wake up in the morning, I remember one thing, that the Bible says the mercies of the Lord is new every morning. Hallelujah. Amen. The mercies of our God are new every morning. The mercies of the Lord are new every morning. And whenever I know this, I will not base on yesterday. I will not base on what happened last week. I will not base on what happened on the news last night. But I will base on the word of the Lord. I believe the report of the Lord. Nzikiriza ripoti ya Katonda. I believe the report of the Lord. Because the Bible says that the mercies of God are new every morning. Every morning there is a new mercy. And I'm compelled to tell you. I'm compelled hallelujah, to tell you that, child of God, your past is not going to determine your future. Your future, does not lie in your past. Let me say it again. Your future does not lie in your past. Very many of us, we don't know how we made it today. We don't know how we made it to today. Hallelujah. Amen. But we are here today. We are here. We are breathing. We are praising God. We are thanking God. I want to share with you honestly. This is what I thought. Honestly, as I'm telling you the truth, this is what honestly says amazima. Honesty amazima.
Hallelujah. Amen. I want to tell you the truth. Njagala kubira mazima. When this lockdown started, Eno lockdown we yatandika. I didn't know where my future lay. Nze saamanya ngeri bisala byange ebimaaso binaaba. I never knew how I'm going to continue to Nze minister. saamanya ngeri ki gye ngenda kutambula. But I've seen the hand of God. Naye ndabye omukono gwa I've Katonda. seen the hand of God. Ndabye omukono gwa Things Katonda. that are happening out there are so scary. Ebintu ebibiri ebirirawo bikiisa. Hallelujah. Amen. But we are here. Naye tuli wano. We are here anyway. Tuli wano. Child of God, I will ask you to write down. Nze mwana wa Katonda nkusaba obeeko The by'owandiika. one that is watching me, Gwandaba. I will ask you to write down Nja kusaba obeeko wewandiika. that I am Nti nze ndi still here. nkyaliwo. We are here. Tuli wano. The Lord is going to heal us. Katonda agenda The kutuwonya. Lord is going to save us. Katonda agenda kutulokola. The Lord is going to take us out of the dungeon. Katonda agenda kutujja mu kaseera akabi. And He's going to take us out of the pit of hell. Agenda kutujja mu magombe. In the mighty name of Mu Jesus. linnya lya Yesu ery'amaanyi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. What a mighty God we serve. Katonda nga w'amaanyi gwe What a tuweereza. good God we serve. Katonda nga mulungi gwe I'm tuweereza. going to ask you Ngenda kukubuuza. to give, Ngenda kusaba to give to the Lord. oweeyo eri Mukama. Hallelujah. Amen. As we worship God. Nga tusinza Katonda. Because whatever I'm going to share with you today Kubanga buli kyonna kye ngenda okugalana naawe is concerning worship. kiri ku kusinza. Hallelujah. Amen. Like you see the heading of our sermon Nga today, bw'olaba omutwe gw'enjiri yaffe leero dealing with uncertainties. Tukwasaganya tutya ebigwa bitalaze. Hallelujah. Dealing with uncertainties. tukwasaganya bitya ebigwa tebiraze. Hallelujah. Amen. How do we deal with uncertainties? tukwasaganya bitya ebitalaze. So our topic entirely today topiki yaffe eri eya leero is going to be about worship. egenda kuba ekwatagana na kusinza. Hallelujah. Amen. What a mighty God we serve. Katonda nga w'amaanyi gwe And at tuweereza. this moment as epoch, era kano akaseera we are going to be worshiping tugenda God kuba tusinza Katonda as you give to the Lord. nga we tuwaayo eri Our Mukama. numbers are there on the screen. enamba zaffe kwe ziri ku As you screen. send your tithes, nga bw'osindika ebimu as you ebikumi, send your gifts, nga bw'osindika as you send your offering, ebiweebwayo, as you send your seed, nga bw'osindika ensigo so that we stand with the government, y'ensonga lwaki so that tuyimirire so that we stand with the government tusobole okuyimirira in such a time mu kaseera nga kano where food is not enough, ewatali emmere emala, where people have not been ready for this lockdown, awali abantu abatali nga babadde tebeetegekedde lockdown eno, and these people are in their houses, abano abantu abali bali mu nnyumba zaabwe they are not working, tebakola, they don't have food, tebalina mmere, and we want to reach a hand era twagala in okuteeka Jesus' mighty name. mu linnya lya Yesu ery'amaanyi. Hallelujah. Amen. Continue to be a giver. Yongera okuba omuwaana. I saw somebody that wrote on their WhatsApp, on their Facebook. nina kwe nalabye nga awandiika On their Facebook wall. ye. They said that this time nga bagamba nti kano akaseera has helped us learn katuyambye okuyiga that pastors are thieves. nti abapasita babbi. And then he said that a few of them, era ne mmanya nti abamu nengamba he said, he was writing, yali awandiika ngagamba nti abamu ku bo some of them have returned what they stole. nti abamu ku bo bazizza bye baali babba. Hallelujah. Amen. Be careful what you read. beera mwegendereza ku bye Be musoma. careful what you hear. beera mwegendereza ne ku Be kyowulira. careful what you land on. beera mwegendereza ku ebyo by'olaba. Because in such a time, kubanga mu kaseera nga kano the devil is also at rampage. n'omulabe naye Ali bulala, Mukama yebazibwe, is looking for somebody to chew. anoonya omuntu gwanaalya. And how is he going to chew you? naye agenda kulya atya? By weakening you to serve God. okuzimalamu amaanyi okuweereza By Katonda. weakening you to give to the Lord. ng'akumalamu amaanyi okuwaayo eri Mukama. By weakening you to make sense out of the things of nga God. kumalamu amaanyi okuwulira eri ebintu bya Katonda. Hallelujah. Amen. But I want to encourage you, child of naye God. njagala kuzzaamu maanyi mwana wa Don't Katonda. you give up the fight. Togwa maanyi, towanika mu kusaba. Don't give up the fight. towanika mu kulwana. Towanika mu kulwana kuno. Hallelujah. Amen. The Lord is still with us. Katonda So as you akyalina. give to the Lord, nga bwe tuwaayo eri we are Mukama going to worship in about 2 songs. tugenda kumusinza mu nnyimba bbiri In Jesus' mighty name. mu linnya lya Yesu ery'amaanyi. Hallelujah. Our God is a mighty God. He's an awesome God. All the other gods, they are the works of men. You are the most high God. There is none like you.
all the other gods, all the other gods, they are the works of men. You are the Most High God. There is none like you, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. Jehovah Rapha. I will sing Jehovah. You are the Most High God, Jehovah. Jehovah Nissi, we give you praise this morning. The healer of our disease, the lifter of our head. You are the Most High God, Jehovah. Jehovah Rapha, Oli wachiti wa Mukama, tunakusizanga. Oli wachiti wa Mukama, tunakusizanga. Okola binene yakuwa, tunakusizanga. Oli wachiti wa Mukama, tunakusizanga. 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 Oh, tunakusizanga. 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 Oh, tunakusizanga. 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 Osanide Yesu, osanide okusinzibwa. Yesu, worship the Lord wherever you are, give him praise. Osanide Yesu, osanide okusinzibwa. Osanide Yesu, osanide okusinzibwa. Oh, naye Mukama oli Katonda w'amayanja, oli Katonda w'ensozi, oli Katonda w'ebiwonvu. Katukuleko fuga, oli Katonda waffe. Osobola, oli Katonda w'ensozi, oli Katonda w'ebiwonvu. Katukuleko, oli Katonda sobola, oli Katonda w'amayanja, oli Katonda w'ensozi, Mukama w'ebiwonvu. Katukuleke, oli musumba wange w'amayanja, oli Katonda
katonda w'ensozi, oli katonda w'ebiwonvu, katukule oli busobozi bwange, oli katonda w'amawanga, oli katonda w'ensozi, Mukama w'ebiwonvu, katukuleke fuganga tetusobola, w'amawanga sebo w'ensozi ne mu covid, katukuleke ofuge, tukuleke ofuge, tutasobola, wasobola, ojjudde ekisa Mukama, osobola kabaka, katukuleke Masiya, ofuge Mukama, katukuleke akuwa, wasobola, masetelelelele boshataya dalalala, shelelelelele bosakataya mama. Lord of all the nations and Lord of all the earth, we want to thank you for this moment. We want to thank you for this hour. We want to thank you for your presence, not only in our house, but in the houses of those that are watching us, but in every area of this country. In the mighty name of Jesus, Lord, we invite you in power. Lord, we invite you in glory. We decree and declare that you are still God. You are still King. There is no evil. There is no witchcraft. There is no devil that can stop you. You are still ruling, God. You are still leading us. You are still powerful. You are still all-knowing. You are seated on the throne above. You are seated on the throne above. You are seated on the throne above. We welcome you, God. We welcome your power. We welcome your glory. Wherever they are watching us from, we welcome your power. Let your mighty hand, let your healing hand reach where they are. In the name of Jesus, by fire, by power, Lord, we decree and declare that you cannot be stopped. Your mighty hand, your healing hand is in their houses, is in our houses, is in our families. We are yet to see your power. We are yet to see your glory. We are yet to see your power. We are yet to see your glory. We are yet to see you now. In the mighty name of Jesus. By fire, by power. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you. We pray for every giver. We pray for everybody that is sending in their seed. Everybody that is sending in their offering. They will reap 100-fold. They will reap 1,000-fold. In Jesus' name. Thank you, Lord. Tukulese ofuge Mukama. Bye tutasobola kufuga, bye tutasobola kulaba, bye tutasobola kutegeera, ebisukkulumya entegeera yaffe tukubikulekedde obifuge kabaka. Fuga katonda w'abakatonda, fuga kabaka w'abakabaka, shelelele bosataya baba. Fuga katonda w'abakatonda, fuga katonda asobola, fuga katonda ow'ekisa, fuga katonda wange, fuga kabaka w'abafa. Reign all over this place. Reign over Uganda, God. Reign over Africa. Reign over America. Reign over every place. Fuga katonda w'abakatonda. Reign the King of Kings. Fuga kabaka w'abakabaka. Reign the King of Kings. Masete kosharaba. Mara kosete lebara. Shetetete bosaba. Zire broko toro koshaba. Rekete yishekere brakazama mamara bosete lebara. I see there is somebody that is watching. You have woken up in total confusion. And you wonder what the sons of men want. You have woken up in wonder.
ozuukukidde mu kwewuunya. But God is saying to you, Naye Katonda akugamba, I want to show you that I'm your stronghold. njagala kulaga nti yenze ow'amaanyi. I am your stronghold. Yenze ow'amaanyi. I am your stronghold. Nti ye w'amaanyi. Hallelujah. Is this mine? No? Yeah, it's yours. Hallelujah. That I'm your stronghold. Nti ye w'amaanyi. I am your stronghold. Ye w'amaanyi. I am the one that you can lean on Oyo gw'osobola okwesigamako to survive. okuyitawo, Okubeera omulamu. okubeera omulamu. Hallelujah. Amen. I am your stronghold. Yo w'amaanyi. I am your strong. Nze kigo kyo. Ekigo kyo. Hallelujah. I am your stronghold. Ye kigo kyo. You have been so reliant. Obadde weesigamwako. Obadde wesigama nnyo Obadde weesigama ku nnyo. baana b'abantu. But But the Lord is saying, naye Mukama I akugamba am your stronghold. ye I gwesigamwako. knew you before you were formed in your mother's womb. Yakumanya nga tonaba nakutondebwa mu lubuto lw'amaanyi. Hallelujah. Amen. And there are 5 of us Beera bataano ku ffe that are hearkening to my voice. abawulira eddoboozi lyange. You are about to find out Munaatera okuzuula why you are in the lockdown. lwaki muli mu lockdown. Because not everybody, this is not for everybody. Kino si kya buli omu. Hallelujah. Amen. The lockdown was not for everybody. Lockdown si ya buli omu. Teyali ya buli omu. Teyali ya buli omu. Hallelujah. Eya. This was not for everybody. Kino tekyali kya buli omu. It wasn't for everybody. Tekyali kya buli omu. The Lord does things. Katonda akola ebintu. He can do things to an entire society. Asobola okukola ebintu mu gundi yonna mu society yonna. Kifo Mu kyonna. kifo kyonna. Hallelujah. Amen. But when he's targeting a few people. Naye ng'alinako baabala abantu nga So there are 5 of you that are watching. waliwo abataano abamu ku bandaba. Hallelujah. Amen. And I want to tell you, Naye njagala kugamba this is your season ye to gundi discover God's purpose ozuule ebigendererwa bya Mukama, kigendererwa kya Mukama about your life. eby'obulamu bwo. In this lockdown, Mu lockdown eno you were meant to discover oteekeddwa okuzuula why God lwaki Katonda has been taking you through what he has been taking you through. lwaki abadde akuyisa mu ebyo by'obadde oyitamu. Hallelujah. Amen. So I want to speak to you, child of God. Njagala okwogera gy'oli mwana Some wa of you, Katonda. this is your moment. Bamu kumwe ke kana kaseera ko. This is your el momento. Ke kana kaseera ko. This is your moment. Ke kana kaseera ko. This is your time. Ke kana kaseera ko. Hallelujah. Amen. And you know, your miracle is going to catch you in fragranto delicto. Ekyemagero kyo kigenda kujja gy'oli mu Kigenda kukwata lubona. Hallelujah. Amen. It is coming to you. kijja gy'oli In the mighty name of Jesus. mu linnya lya Yesu ery'amaanyi. Let's continue to believe God. Leka tweyongere okukkiriza I bless the Katonda. Lord for you that are giving. Neebasa Katonda ku lulo gw'awaayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Because messages are already coming in with money. Kubanga message zijja eri lwa sente zijja I mu sente. want to bless the Lord Njagala okwebaza for Katonda those people that are giving their tithes, eri abo abawa ebimu byabwe those that by'ekkumi, are giving their offerings. abawa ebiweebwayo byabwe In Jesus' mighty mu name. linnya lya Yesu ery'amaanyi. Hallelujah. Amen. I want to take this time Njagala okutwala kadde kano to ask you to testify. okusaba oweere Katonda obujulizi. Hallelujah. Amen. Let me tell you, child of God, Leka nkubule mwana wa what Katonda. we are doing today Kye tukola leero is hurting people. kiruma abantu, It is hurting the devil. kiruma omulabe. The devil doesn't want us to do this. Omulabe tayagala ffe tukikole. He intended that we stop. Yalowooza nti tujja But some kukikomya. of us are so blessed Naye ffe abamu tuweereddwa omukisa that we cannot be stopped. nti tetusobola kuyimizibwa. So this time we are going to testify So era tugenda kuweera Mukama obujulizi unto the Lord. eri Mukama. With the people that I'm with here, Era abantu bendi nabo wano they will testify. bagenda kuwa As obujulizi. you also write your testimony Naawe nga bwewandiika obujulizi in bweyo your comment land, mu komenti yo testify unto God. weerayo Katonda obujulizi. Decree and declare Olangirire that He has yasankuse been my God. nti oyogere Katonda. Hallelujah. Amen. When the Lord is to take you to another level, Katonda wabanga n'akuteera ku ddala He eddako will take away some people ajja kubaako bajjawo so that they create space so that you add in some people. asobole okuteekawo space wonajja Wonogatta abapya. You see Deacon Brian, Dinkoni Brian I want to tell you something. njagala kubaako kyenkuga. The moment you are fixed
wobanga oli fixed and your eyes are on the sons of men, ng'amaaso go gali ku baana b'abantu, then your journey and destiny, era olugendo lwo n'amagenda go it is determined by the sons of men. gasinziira ku baana b'abantu. But when you are fixing your eyes on God, Naye bw'oteeka amaaso go ku the Katonda, Bible says He's the author Bayibuli egamba nti ye mutandisi and the finisher era omumaliriza of our faith. eri okukkiriza kwaffe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So this God that we are worshiping, Ono Katonda gwe tusinza, the God that we are serving, ono Katonda gwe tuweereza, He's completely amazing. oba naye yeewuunyisa. Hallelujah. Amen. I want us to know, those that are watching today, Njagala tumanye mu abanda, we cannot be stopped from testifying. tetusobola kuyimirizibwa kuwa We bujulizi. cannot be stopped from testifying. Tetusobola kuyimirizibwa kuwa bujulizi. We shall testify. Tujja kuweera The Lord obujulizi. is honest. Katonda wa kisa, Faithful. wa mwesigwa. I want to testify. Njagala kwebazaka. You have been watching us live here. Obadde otulaba wano, Little did you know. katono k'omanyi, Little did you know. ekitono kyobadde tomanyi. That we have been capturing this using our phones. Omanyi tubadde tukola kino nga tukozesa amasimu gaffe, But the Lord naye Mukama has blessed us with the camera. Katonda atuwadde omukisa n'atuwa kamera. Hallelujah. Amen. And we are also hoping to get a laptop to start a Facebook TV. Era tusuubira n'okufuna laptop okutandika So you are Facebook. going to get us more clear Era ogenda kuba ng'otufuna bulungi than today. n'okusinga nga leero. That is my testimony. Nze bujulizi bwange. Hallelujah. Amen. So I want to invite the people that are here with us. Njagala okwaniriza abantu bano bendi nabo wano. Hallelujah. Amen. To give their testimony. Nabo baweerewo Let's obujulizi begin with bwabwe. Deacon Brian. Kantandike n'omuweereza And Brian. then the rest will Praise God, brethren. I want to thank God for this juncture He has given us. I thank God for my life and you, because it has been not easy ever since this lockdown started. But I thank God because He has done a lot of work in our lives. Amen. So, and I thank God because we are still alive. Because more people, many people, they thought that we were to die. But I'm telling you, child of God, we are not going to die. Amen. And I thank God for my pastor, Pastor Simon Hinga. Really is doing a great work in my life. He's doing a great work. I thank God for him and for your life. Amen. That is my testimony. May God bless you. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Quickly, children of God, saints of God. I'm here also with Minister Ali. He's the one on the keyboard. Very wonderful child of God. Hallelujah. Testify unto God. Hallelujah. Amen. Abolugana mukama yebazibwe. Njagala okwebaza mukama olw'omukisa guno. Hallelujah. Amen. I bless the Lord for the opportunity He has given to us, for the platform He has enabled us to reach out to you. Hallelujah. Amen. I want to bless the Lord for the gift of my life. Hallelujah. And I thank God for our pastor. He's really doing a great job in us. Hallelujah. Amen. I want to bless the Lord for the gifts He has awakened in us. Hallelujah. Amen. I really thank God for the people He has added onto us. Hallelujah. Amen. And I believe that this lockdown, it was put for a great purpose in us. Hallelujah. Amen. And I bless the Lord for this lockdown, because some of us are being lifted. Hallelujah. Amen. And we are getting to know God day by day. Hallelujah. Deeper. Hallelujah. Deeper, yes. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. This one is a blessed and an anointed Rasta. We bless the Lord for you. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. So, Minister Ali, come and interpret our brother here in Jesus' mighty name. This is Minister Shidi also. He's on the sound. I want to bless the Lord. I want to bless the Lord. Njagala okwebaza Katonda. Because the Lord is very sharp in our lives. Kubanga Katonda mulungi nnyo eri obulamu bwaffe. This morning, Makya ga leero, Minister Shidi, omuweereza wa Shidi hallelujah, he told me yaŋŋambye that he had a dream nti yafunye ekirooto. and somebody was giving a knife to his enemy. Waliwo yabadde amuwa akambe. Waliwo eyakwasizza omulabe w'ekyambe amusale amumalewo. Mukama yeebazibwe. Naye n'akuba omulabe we n'amutta. Mukama yeebazibwe. So bwetukedde ku makya, the minister here, I don't know what he was thinking. He mistook the wires for
for the speaker, to be wires for the lights. N'akyankalanya waya yabuzaabuzibwa mu kuwayalinga. Hallelujah. Amen. And then our speaker was blown. Era omuzindalo gwaffe ne gwonooneka. But the Lord Naye Mukama always forewarns you. ye Akulabula. Hallelujah. Amen. When evil is to befall you. Hallelujah. Amen. So I believe he had prayed about it. Era nzikiriza nti Alabika yabadde yakisabidde kuba bingi byandyonoonese naye twebaza Katonda. Hallelujah. Testify unto God. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise God, saints. Ya neebaza Katonda I thank God olw'omusumba wange Pastor Simon for Mpinga my pastor, Pastor Simon Mpinga, olw'omulimu gwatukozeemu. because the job he's doing in us. Neebaza Katonda And I thank God olw'akawumpuli ono. for this pandemic, Kubanga because Mukama atuweereddemu omukisa the ffe abamu. Lord has blessed us. Amen. Ya sitaani agezezzaako okulwana The devil has tried to fight, naye but Mukama w'amaanyi. the Lord is great. Nga omusumba wa ebimu musumba abinjogereddewo Pastor Wow. has told me some, ya kubanga because ekiro kya jjo last night nakubye omulabe I hit the enemy eyabadde ayagala okunwanisa era who was trying nemuwangula. to fight me, but I won him. Tegaabadde maanyi gange It wasn't my power, naye ekitiibwa kya but Mukama. but the glory belongs to God. Neebaza Katonda I thank God olw'obujulizi obwo. for that testimony. Amen. Mukama abeere Hallelujah. nammwe. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. We bless the Lord for those testimonies. twebaza Katonda ku lw'obujulizi obwo. And we believe Era tukkiriza that God nti Katonda has done everything for a purpose. akoze buli kimu olw'ekigendererwa. Hallelujah. Amen. For a purpose. In Olw'ekigendererwa Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Let us have the elements of the Holy Communion. Leka tufune ebintu ebikozesebwa mu kusembera. Hallelujah. Amen. Because this we shall have Holy Communion today. Kubanga tujja kuba n'okusembera leero Right from here. okutandika wano. Right from here. Okutandika Wano, kati, wano. okutandikira Wano. wano. Hallelujah. Amen. As you are watching us, you will have it from where you Era are. nga mutulaba nammwe wano nga nammwe musinziira eyo gye muli. You will just get bread Nammwe mujja kufuna omugaati, and then have wine mubeere ne wayini or something to drink ne oba ekintu so that you have Holy Communion. There is power in Holy Communion. mulimu amaanyi mu There is kusembera. power in taking bread, Mulimu amaanyi mu kutwala mu kulya and the akagaati. wine as commanded by our Lord Jesus Christ. Era kyatuweebwa Mulimu amaanyi nga bwe kyatulagirwa Katonda waffe Yesu. Hallelujah. Our Lord So we Jesus. believe Era tukkiriza that in such a time mu kaseera nga kano when people are gasping for life, abantu nga abantu nga bayayanira obulamu, when people many are are gasping for dying. life, abamu basinga bafa. Hallelujah. Amen. In such a time, Mu kaseera nga we kano need to constantly twetaaga okubeera nga tubeera nakyo ekyolutentezi. Hallelujah. Amen. To constantly have Holy Communion. okuba nga tubeera nakyo buli lunaku ku kyerutentezi. Hallelujah. Amen. Even without me, nawatali nze in your homes, ne waka wammwe before you go to sleep, nga tonabagenda kwebaka have Holy Communion musembere in Jesus' mu name. linnya lya As a Yesu family, nga famire in Jesus' mu name. linnya lya Yesu. Glory to God. Ekitiibwa kya Mukama. Glory to God. Ekitiibwa kya Mukama. Glory to God. Ekitiibwa kya Mukama. We bless the name of the Lord. Twebaza Katonda linnya lya Mukama. Hallelujah. Amen. Thank you for your testimonies. Mwebale olw'obujulizi. And I'm going to be sharing from Job Ngenda kuba ngabana okuva mu Yobu chapter 1 essuula esooka from verse 13. n'okutandika n'olunyiriro lwa 13. Job Yobu chapter 1 essuula esooka from verse 13. n'okutandika n'olunyiriro lwa The 13. head of my sermon is Omutwe gw'enjiri yange leero dealing with uncertainties. okuddiringa n'ebikwate biraze. Hallelujah. Amen. Dealing with uncertainties. Kuddiringa n'ebikwate biraze. How do we deal with uncertainties? Tuddiringa tutya nabyo ebikwate biraze. Yagalagana. Believe or not, There are things that are going to come waliwo ebintu ebigenda okujja without warning you. nga tebisoose kujja nga tebisoose
kulabula. Hallelujah. Amen. We are already going through this. Era tubiyitamu. Hallelujah. Amen. Nobody knew Tewali yamanyi that right now nti kati we will be reaching you tujja kuba over social media. nga tutuuka gye muli Nobody knew tewali yamanyi that we will be locked down. nti tujja kuba mu lockdown. Nobody knew tewali that yamanyi shops would be closed. nti gundi Nobody knew tewali yamanyi that governments will be closed. nti ne gavumenti zijja kuba Nobody knew tewali yamanyi that airports will be on a ne standstill. airport nazo zijja kuyinyizibwa. Hallelujah. Amen. This was an uncertainty. Kino kyagwa tekiraze. It was an uncertainty. Kyagwa tekiraze. And in every prepared person, buli muntu yenna abeera yeetegese. every person that is organized, buli muntu yenna aba yeetegese. omuntu yenna nga ali organized, omuntu yenna nga praise the name of the Lord, erinnya lya Mukama lyebazibwe. they prepare, beetegeka beteekerateekera beeteekerateekera for unpreparedness or disaster. beetegekera olw'okubatebiraze. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. They prepare for disaster preparedness. beetegekera olw'ebigwatebiraze. They are disaster prepared. beetegekera olw'ebibi olw'obugwatebiraze. Hallelujah. Amen. So unorganized person, omuntu ateetegese, omuntu omweteefuteefu, omuntu omweteefuteefu they always prepare for disaster preparedness. yeetegekera olw'ebigwatebiraze. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Those things that come as uncertainties, ebyo ebintu ebijja nga those things that tebiraze. attack us without warning us. ebintu ebitulumba nga tebitulabudde. Hallelujah. Amen. Today you have them, leero obiyina, tomorrow you don't have them. enkya tebiriiwo. Today you have money, leero oyina sente, tomorrow you don't have money. enkya toyina. So I want to bless the Lord Era njagala okwebaza Katonda for his wisdom. olw'amagezi ge. The Bible says Bayibuli egamba his wisdom is unsearchable. amagezi ge teganoonyezeka. Hallelujah. Amen. His wisdom is unsearchable. amagezi ge teganoonyezeka. Hallelujah. Amen. Because there are people that have always been prepared in life. kubanga abantu babadde abateefuteefu. We know that United States tumanyi nti United States of America, ey'Amerika those people are very organized. abantu abo bali beeteefuteefu. Hallelujah. Amen. They are prepared for anything. bo babira beeteefuteefu kulwa buli kyonna. But the COVID-19 naye COVID-19 almost swept them off their feet. bonna yaba Hallelujah. Katonda ebeere bonna ebamalewo. ebeerewo. Praise the name of the Lord. Amen. That is why God yensonga lwaki Katonda is very wise. mugezi nnyo. We cannot compare him to anything else. tetusobola kumugeraageranya na buli kintu kyonna When we kyonna. look at God bwe tutunuulira and Katonda how he does his things, engeri gy'akolamu ebintu bye, he has left authority unto himself. alese Yesigaliza yesigaliza obuvunaanyizibwa Yesigaliza obuyinza. obuyinza. Katonda waffe yesigaliza He obuyinza. left the authority unto Praise the himself. name of the Lord. erinnya lya Mukama lyebazibwe. However wise you are, ne wooba mugezi otya, however sharp you ne are, wooba mushapu there are otya, things that God does, waliwo ebintu Katonda by'akola and those things are above your understanding. ng'ebyo ebintu bikusukkulumya entegeerayo, They are above your understanding. nga bisukkulumya entegeerayo, You cannot know nga tosobola kubimanya what he holds in tomorrow. ekinaabeerawo enkya, You cannot know nga tosobola kumanya what the future holds. ebiseera by'emaaso You cannot know tosobola kumanya what it's going to be like ekigenda okubeerawo tomorrow. enkya. Praise the name of the Lord. erinnya lya Mukama So that lyebazibwe. is why I come to you. lwaki ensonga nze kyo, And I want to tell you era njagala that okugamba those of us that are in the Lord, nti abamu abali mu Mukama, abamu kufa abali mu Mukama, those of us that are in the Lord, abamu kufa faith, abali mu Mukama, hallelujah, Amen. we are blessed tulinweddwa omukisa, because there is something that he has blessed in us kubanga waliwo kyatadde mu ffe that prepares for disaster. ekitutegekera ekyo ebigwa tebiraze. Hallelujah. Amen. It is not tangible. ekyo si Tekikwatwako. It is not visible, tekirabwako, but it is there naye weekiri for every child of God. olw'omwana He has w'omuntu yenna blessed it inside of us, akitadde munda weri mu ffe, that when trouble comes, nti ekizibu kyonna bwe kijja, that when the enemy sets in omulabe bw'ateekawo ekibi like a flood, the ng'amataba, Spirit of God omwoyo wa will Mukama lift the standard. ajja kuyimusa omutindo. Hallelujah. Amen. And that is what I've come to share with you today. yensonga lwaki nziza okugabana naawe That leero, is what I've come to tell you today. yensonga lwaki nziza
kugamba leero how to deal with uncertainty, n'okudiringa n'ebitagwa tebiraze how to deal with what you engeri never, y'okudiringa n'ebyotamanyi ebigwa tebiraze how to deal with what you never expected, engeri n'okudiringa n'ebyotasuubira byotasuubira but they happened anyway. naye nga byaggwawo mu ngeri yonna. Hallelujah. Amen. You never expected them, you tewabisuubira never planned for them, you tewabipulaninga never budgeted for them, tewabipulaninga but they happened anyway. naye ne bigwawo. This one reminds you, kino you kijjukiza don't have power tolina maanyi over your tomorrow. eri olw'enkyalo You don't have power tolina maanyi over your future. eri ebisaayo emaaso. Child of God, mwana wa katonda this is not in your hands. kino tekiri mikono gyo. Mutegekedde abaana bammwe, You prepared for your children, mubazimidde you amayumba, have built the house, you muwandiise have ebiraamo, wrote you have written. you have written. Nja kukubira mbogo kati. Amen. You have Essomero written. tebaakukuba kati emiggo gya gifuna ng'okuze. Yes. Mukama yeebazibwe. Amen. You have written wills muwandiise ebiraamo and you have put in your children. era ne mubiteeka mu baana You bammwe. want to help them. mwagala kubayamba. Hallelujah. Amen. But what if? Singa Naye watya? naye watya. Hallelujah. Amen. What if they die before you? naye watya nga Abaana bafudde okusooka. singa watya nga bafudde okusooka. Mukama yeebazibwe. Amen. Abalala beetegesetegese. Some are They have prepared. kept money on their accounts. batadde mani sente zaabwe ku akaunti zaabwe. They have prepared for themselves. beetegekedde. They have prepared for old age. beetegekedde buli emyaka gyabwe They egy'obukadde. have kept money with NSSF. beetegekeddeko sente zaabwe eri mu NSSF. Hallelujah. Amen. But what if? watya. Hallelujah. Amen. What if watya you don't reach old age? n'otatuukayo mu myaka egyo mu myaka egy'obukadde. Child of God, mwana wa I have katonda come to tell you, nziza our okugamba future ebiseera byaffe ebimaaso is in the Lord. biri mu Mukama. Our future ebiseera byaffe is in the Lord. biri mu I Mukama. don't want to know about tomorrow. si olw'enkya. Saagala kumanya sagala byankya. kumanya byankya. I don't want The about- Bible says, what for the earth is because all these other things are sinking sand. Mukama Biringa yeebazibwe. musenyu. Amen. Hallelujah. Amen. But on Christ, the solid rock, shall we stand. naye ku Yesu lwe lwasi lwe tunanywerera. Hallelujah. Amen. But these other things naye bino ebintu ebirala byonna are sinking sand. biringa musenyu. They are sinking sand. musenyu. Hallelujah. Amen. Byo bibbira. bibbira. Mukama yeebazibwe. Amen. So I want to tell you, child of God, njagala kugamba mwana wa katonda today leero you have to make a decision olina okusalawo to make your investment okukola investment yo in the Lord. mu Mukama. You have to make your investment olina okukola investment yo in the mu Lord. Mukama. Invest in the Lord. Count on the Lord. bali webalire ku Mukama. balira Hallelujah. Mukama. Depend on God. sinzira ku Mukama. Hold on to God. lwerera ku Mukama. Hallelujah. Amen. He's infinite. Ye He does not end. taggwawo. He's infinite. taggwawo. He's eternal. taggwawo. He knows your tomorrow. amanyi And olw'enkyawe. when you hold on to Him, bw'onywerera ku you ye will see your tomorrow. ajja okulaba You will olw'enkyawe. see your ojja future. kulaba ebiseera by'ebimaaso. Bright with glory. ekitangala kinene. Bright with power. ojja amaaso Your future will be bright. ebiseera by'amaaso byo bijja kuba bwetangaavu. Hallelujah. Amen. When you hold on to God. bw'onywerera ku When you Mukama. hold on to God. bw'onywerera ku Mukama. When you hold on to God. bw'onywerera ku Mukama. In Jesus' mighty mu name. linnya lya Yesu ery'amaanyi. Our God katonda waffe has kept secrets. akuumye ebyama. He has kept life a mystery. yakuuma obulamu. Obulamu yabwesigaliza ng'ekyama. You don't know when you are going. tomanyi lw'onaagenda. You don't know when you're going to die. tomanyi lw'onaafa. You don't know when you will stay alive. tomanyi ogenda kubeera mu bulamu. You don't know when your time is up. tomanyi obulamu bwe bunaakoma. You can never know these things. tosobola kukimanya. Bino yabyesigaliza. Yes, just let- Mukama yeebazibwa. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Bino byama. They are These are mysteries. secrets. Mysteries. They are mysteries. Nga ku luzungu olulungi. Yes, amen. These are mysteries. bino byama. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Byebuziba. Deep, just- Many of you are watching me, abasinga ku mabandaba but you don't know when you're going to die. temumanyi omugenda kufiira. Then why not put your future in the hands of God? lwaki toteeka mu biseera by'amaaso mu mikono gya Mukama. Some of you pretend to be very calculating. abamu mwebuzaabuza Mwefuula ababaze nnyo. Hallelujah. Amen. You know your tomorrow. mumanyi You have olw'enkya. calculated this deal. You Era mumala- know what is going to happen era here. kino kye So when you do this, era bw'okola you kino will reach here. ojja kutuuka. So when you pass here, era you're going to reach here. ogenda Who told you? ani yakigamba? Child of God. mwana wa Katonda. America was preparing for elections. Amerika yali epulaninga
okulonda this very year in November. mu mwaka guno gwe 11 But they don't even have platforms to do their campaigns. tebalina na platform yakola campaign zaabwe Because the president is busy talking about COVID-19. kubanga president ali kwogera bugezi COVID-19. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama It lyebazibwe. is not about your plan. tekiri kugwe It is about what God has for you. naye kiri Katonda kikyayogera. Child of God. Mwana wa The Katonda Bible says Bayibuli in egamba Isaiah, mu Isaiah I know the plans I have for you. manye pulani ze nina gy'oli Plans to prosper you. pulani He ez'okulakulana. did not say teyagamba make the plans. nti kole pulani He did not say make the plans teyagamba nti okole pulani to have for yourself. He did not say teyagamba you need to work hard nti weetaaga okukola in ennyo order to have a plan. okuba ne He pulani. said, I know. yagamba manyi I know the plans I have for you. manyi pulani ze nina gy'oli I know the plans I have for you. manyi pulani ze nina gy'oli oyagala But he knows the plans he has for naye you. amanyi pulani gy'oli You want to be a doctor, oyagala kuba but musawo he knows the plans he has for you. amanyi alina pulani You gy'oli want to marry now, oyagala kufumira but he knows the plans naye he has alina for pulani gy'oli you. You want to start a ministry, oyagala kutandika but he buweereza knows the plans he has for you. azimanyi pulani. It is not about what you want. ekyo si nsonga kisiki ekyo ky'oli It is not about what you want. ekyo ky'oli Tekiri ku kyoyagala. It is not about where you want to tekiri go. ku kyoyagala It is about what God wants naye for kiri you. ku ekyo katonda ky'alina gy'oli What God wants for you. katonda kyakwagasa That is what matters. kyekyo kisinzirira. That is why Yes, we need to lwaki surrender weetaaga unto the will of God eri okuweebwa Mukama and do dependingly n'obeera ng'osinzira according to His will, n'obeera not to the will of our desires. Hallelujah. Amen. The Bible says Bayibuli egamba He will satisfy ajja kugabirira all your needs according to His riches in glory. okusinzira ku bulawe ku I mikitiibwa want kye. you to remember njagala ojjukire the planner omutegesi Omuplanizi is the one with the wealth. yoyo yamanyi yalina obugagga He's the one with the riches. yoyo mugagga He knows when you need to have a car. oyo yamanyi nti weetaaga emmotoka He knows when you need to have a cathedral. amanyi nga weetaaga He knows when you need to have a shop. amanyi nga weetaaga He edduuka knows when you need to run. amanyi nga He weetaaga knows when you need to stay alive. amanyi nga weetaaga okubeera mulamu. Child of God, mwana wa Katonda surrender to the will of God. weeweeyo eri Mukama. Otherwise, whatever you do, bwe kiba si kyekyo, buli ky'onaakola whatever you do is going to be vanity. kigenda kuggwawo. Kigenda kwa butaliimu. Hallelujah. Amen. Depend on God. sinzira ku Mukama. Depend. Wesigame ku Mukama. weesigame ku Mukama. Depend on God. weesigame He ku knows Mukama. your future. Amanyi He ebiseera knows your by'ebikoze. past. Amanyi He knows your present. amanyi He ebiriwo. knows where you're going from amanyi here. w'ogenda From here, okuva wano mu COVID. mu covid ono. He knows where you're going. amanyi w'olaga. He knows where you're starting from. amanyi w'ogenda okutandika. That is our God. yoyo Katonda waffe. And we thank Him for the times we are going through. era twebaza Katonda akaseera kano ke That is why David said yensonga laki in Dawudi Psalms agamba 144 mu Zabbuli 144 that praise be to the Lord Katonda kugira Mukama who teaches my hands to oyo war. ayigiriza omukono gwange Okulwana. Okulwana. Hallelujah. Amen. He teaches my hands to war. ayigiriza omukono gwange okulwana. Teaches my fingers to fight. ayigiriza engalo zange okuna. Blessed be God. yeebazibwe Mukama. You see, when you are in the Lord, olaba nga oba Mukama. when you are in the Lord, oba mu Mukama. olaba Olaba. buli lwobeera mu Mukama. whenever you be in the Lord. See, olaba whenever you are in the Lord, buli wobeera mu Mukama. hallelujah, amen. you tend to see everything coming from Him. olaba Buli kimu okiraba nga kiva gy'ali. N'abakulumbagana obalaba nga bali mu Katonda. Kubanga ayogera bw'ati. because he says Ayogera bw'ati. he says Nti that, bagenda kujjira mu kkubo limu. that they will come in Naye the bagenda same, kusaasaana mu makubo musanvu. but they will spread. Ono COVID-19 This COVID-19, nze mulaba mu Katonda. I see Lord in it. Tekitegeeza nti ye yamukoze. It doesn't mean that is the one who made it. Tayinza kutuula mu mutwe gwa Muchina kutandika kudizayininga kawuka kattabanne. Mukama yebasibwe. Praise Oyo the sitaani n'obwana bwe. Naye Katonda embeere n'agirimu. But God is, Kubanga abatuukirivu be tugirimu. because he is Kati saying, engeri gye tugirimu. as Bayibuli agamba. the Bible says, He says, agamba, I will be with you nja kuba naawe in the fire. mu muliro, I'll be with you nja kuba naawe in the depth of water. mu bubuzibu bw'amangi.
Mumazzi amaki. Amangi. In the depth of water. Mumazzi amangi. Hallelujah. I'll be with you. Nja kuba naawe. I'll stand with you. Nja kuyimirira naawe. In the fire. Mu muliro. So if he says so, bw'ayogera bw'atyo. and me a child of Nze God, omwana wa a Katonda. saint of God, Omutuukirivu wa I'm in the fire, nga ndi muliro. then Katonda agirimu. Kubanga ali nange. Because he's with me. Masike telebrosada. Nze sirinzeka. I'm not Lockdown sigirimu bwomu. I'm not Ne Katonda bamulookinga. Oh, I don't know who I'm speaking to. Even Jesus was locked down with me because he's with me. kubanga ali wamu na. So they locked up somebody. Balinayo balookinga. Basibiramu omuntu atasibirwayo. Ono Katonda tasibirwayo. Katonda bwe bamuteeka mu ntaana yamalayo ennaku 3. Njagala okwogera John bakusiba oli mu lockdown naye wasibibwa n'atasibibwa ogenda kuvaayo mu linnya lya Yesu. Enzigi zigenda kweggula, enjegere zigenda kutuka, ovaayo. You are coming. We are coming out. Tuvayo. We are coming out. Tuvayo. We are coming out. Tuvayo. Saints of God. We are coming out. Tuvayo. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. We are coming out. Tuvayo. We were locked down by somebody, with somebody who doesn't get locked down. Jesus, Yes. as far as I know, 2,000 years ago, he broke the lockdown. He broke the lockdown. I want to speak to you. He's breaking your lockdown. Azijjawo. Mu linnya lya Yesu. Ajjawo lockdown. He's breaking it. He's breaking it. Agimenyawo. He's breaking it. Ajimenya. Ajimenya. He's breaking it. Ajimenya. Speak like a man of God. Ajimenya. He's breaking it. Ajimenya. God is breaking it. Jesus is breaking it. Yesu ajimenya. He's coming against it. Ajjajo. He's tearing it apart. He's breaking it apart. Aziyusawo. Maseke telebrosaga. If the God that we serve Katonda gwe tuweereza cannot be locked down. tasibibwa. Let me give you revelation. Leka nkuwe kubikulibwa. 3 days. Ennaku 3. Number 3 is power. Olwokusatu lwa 3 days. ennaku 3. 3 days. Ennaku 3. He rose from the dead. N'azuukira okuva mu bafu. And then listen, the president of Uganda President wa gave Uganda us 3 weeks, yatuwa wiiki 3. 21 days. Ennaku 21. 3 weeks. Ennaku 23. In the 3rd week, Naye mu wiiki eyokusatu. in the 3rd week, Mu wiiki eyokusatu. waliwo malayika agenda okuyiringisa ejjinja mu There is linnya an lya angel Yesu. that is going to Lord. In the 3rd week, Mu wiiki eyo. we shall see the resurrection of our Tujja God. kulaba okuzuukira In the kwa. 3rd week, Mu wiiki we eyokusatu. shall see the reopening of our Tujja kulaba God. okubikula. In the 3rd Mu week, wiiki eyokusatu. in the name of Jesus. Mu linnya lya In Yesu. the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Leero lunaku lwakutaano. Today is Friday. It's the 50th day. 50th day. It's the 50th day. It's the Kyanagwe leero Sunday. Today is- Agamba leero Friday. Today is the 50th day. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. And being the 50th day, we are Nnetegeza still olunaku olwokutaano. counting. Takyabala. We are still counting. Tukyabala. We are still counting. Tukyabala. In the 3rd week, Mu wiiki eyokusatu. we are coming out. Tuvaayo. In the 3rd week, Mu wiiki eyokusatu. miracles are happening. Ebyamagero In the bijja. 3rd week, Mu wiiki we are eyokusatu. not in the grave. Tu- In the 3rd Mu week, wiiki eyokusatu. our God is risen. Katonda In the afaanukira. 3rd week, you Mu wiiki were eyokusatu. joking, child of God. Oza kozanya buzanya. Masiteke. Bakata ya- Let me tell you something else. Leka nkubeko kye kugamba. Mother hen, Enkoko. it hoovers Emaamira the eggs amagi for 21 days. ennaku 21. 21 days. Ennaku 21 It is hovering over the eggs. ng'emaamira amagi. Hallelujah. Amen. 21 days. Ennaku 21. Katonda alina kyamaamira ggwe kigenda God is moving okusituka. some. It's going to rain. Kigenda kusituka. It is going to rain. Ogenda kuweebwa omukisa. You are going to be Mu blessed linnya lya Yesu omwana wa in the Katonda. name of Jesus. Kansome ekyawandiikibwa. Let me read here the scripture Okwetegekera ebikwata ebirazi. Okwetegekera ebikwata ebirazi. Dealing with uncertainty. uncertainty. Hallelujah. Amen. Okwetegekera ebikwata ebirazi. Dealing with uncertainty. Okwetegekera ebikwata ebirazi. Dealing with uncertainty. Okwetegekera ebikwata ebirazi. Dealing with uncertainty. Eh? With Hallelujah. Amen. God is a good God. Katonda mulungi. Job chapter 1 from verse 13. Yobu essula esooka n'olunyiriro 13. Now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. Awo olunaku lwali lumu. Soma nnyo. Awo olunaku lwali lumu batabani be ne bawala be bwe baali nga baliira era nga banywera
omwenge mu nnyumba ya muganda waabwe omukulu. And there came a messenger to Job and said, Omubaka n'ajja eri Yobu n'ayogera, the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them. ente ezibadde nga zirima n'endogoyi nga ziriraanye nga zirya. And the Sabians fell upon them and took them and struck down the servants. Abaseba ne bazigwako ne bazitwala. Weewaawo basse abaddu n'obwegi bw'ekitala. With the edge of the sword. Yes. And I alone have escaped to tell you. Nange nzekka nze mponyeewo omuntu omu okukubuulira. 16. While he was yet speaking, there came another and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you. Yali ng'akyayogera, omulala n'ajja naye n'ayogera nti omuliro gwa Katonda gugudde nga guva mu ggulu era gwokezza endiga n'abaddu ne gubazikiriza. While he was yet speaking, 17. While he was yet malayo verse yonna. Ne gubazikiriza. Nange nzekka nze mponyeewo omuntu omu okukubuulira. Hallelujah. Amen. Takupiga. While he was yet speaking, there came another and said, the Chaldeans formed the groups and made a raid on the camels and took them and struck down the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. Yali ng'akyayogera, omulala n'ajja naye n'ayogera nti Abakaludaaya beefudde ebibiina bisatu ne bagwa ku ŋŋamira era bazitutte. Weewaawo era basse abaddu n'obwogi bw'ekitala. Nange nzekka nze mponyeewo omuntu omu okukubuulira. While he was yet speaking, yali ng'akyayogera, there came another and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And behold, a great wind came across, this is 19 now, and wilderness, and struck the four corners of the house, and it fell upon the young people, and they are dead. And I alone have escaped to tell you. Yali ng'akyayogera, omulala n'ajja naye n'ayogera nti batabani bo ne bawala bo baali nga baliira era nga banywera omwenge mu nnyumba ya muganda waabwe omukulu. Kale laba embuyaga nnyingi ne zijja nga ziva mu ddungu ne zikuba ensonda ennya ez'ennyumba ne zigwa ku balenzi era bafudde. Nange nzekka nze mponyeewo omuntu omu okukubuulira. Olwabiri. Then 20. Then Job arose and tore his robe and shaved his head and fell on the ground and worshipped. Awo Yobu n'agolokoka n'ayuza omunagiro gwe n'amwa omutwe n'avunnama ku ttaka n'amwa omutwe. Awo Yobu n'agolokoka n'ayuza omunagiro gwe n'amwa omutwe n'avunnama ku ttaka n'asinza. And he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. N'ayogera nti nava mu lubuto lwa mmange nga ndi mwereere era ndiddayo nga ndi mwereere. Mukama ye yawa era Mukama ye aggyeewo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. In all this, 22, in all this Job did not sin or charge God with wrong. Mwebyo byonna Yobu teyayonoonanga so teyavuma Katonda busirusiru. Let us pray. Father, in the name of Jesus, Katusabe Katonda mu linnya lya I thank you Yesu. for every viewer. Era nzikiriza ku lwa buli andaba. I thank you for every viewer. Nkwebaza ku lwa buli alaba. And I believe you, God, Era nzikiriza ku that your Katonda word ekigambo is kyo sharper than a double-edged sword. It's sharper. kyogi It is sharper. Even sharper than the swords that destroyed Job's property. n'okusinga ekyo ebitala. Hallelujah. Amen. And Father, I pray for everyone that is watching today, that your word will land in their spirits and encourage them and increase them and give them strength in the name of Jesus. Therefore, you don't have authority over this place, over my life, over this word. In Jesus' mighty name, I pray that it is landing on fertile ground.
In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Child of God, I'm about to finish. The Bible has told us there was a man who had made his wealth. Hallelujah. Amen. There was a man. Listen to me. Listen to me. Hallelujah. Amen. Please listen to me. Leave the Bible alone. Listen to me. There was a man. There was a man that had prepared himself. He had prepared wealth. He had things over with him. He had sons and daughters. Hallelujah. And at this moment, he was not expecting trouble to befall him. Whatever happened to Job, it was uncertain. It wasn't planned for. Hallelujah. Amen. He had not budgeted for it. Hallelujah. Amen. Some of you are really thinking, supposing trouble comes, and the trouble comes, and we don't have food, I'll get my savings, and I will buy food. Supposing problems come, and I break up with my husband, and I break up with my wife, I will try to go and get my property, which I had kept and she doesn't know about it. Some of you end up thinking, if my children refuse to go to school, I'll put them in my businesses. Yes, those you can handle. Tukiriza ebyo byosobola obikwasaganya. Those ones you can handle. Ebyo byo osobola obikwasaganya. Hallelujah. Amen. Ebyo byo osobola obikwasaganya. Stand there. Come and interpret. Hallelujah. Just put it in. Hallelujah. Glory to God. We accept. We have accepted. You can handle this. But how? What happens if you cannot handle them? If you supposing you cannot handle them, supposing it is beyond your imagination, it is beyond what you can handle. It is beyond your savings. Hallelujah. Amen. This is where we wake up. This is where we arise. And then we believe that as children of God, as saints of God, it supersedes what we have. It supersedes what we know. It supersedes what we understand. So what do we do? Our God is omniscient. He's all-knowing. Hallelujah. Amen. Our God is omnipresent. He's He's above every issue. He's above every situation. So we just need to align ourselves with Him. Hallelujah. Amen. We need to seek Him. We need to align our souls with Him. It's so that in such a time we don't faint. Hallelujah. Amen. Tetuzirika. These things happen. I want you to imagine if it were you. But I want to tell you, even in this time of the COVID-19, these things have happened. Hallelujah. Amen. Before you know it, the president comes. He said, no more church gatherings. No more private, no more public transport. And then we relax a bit. We said, for us we have personal cars. We shall continue to drive. Before we knew it, he came back on TV. Because he had become now the daily presenter. Hallelujah. Omwagalwa waffe, omwagala w'abangi, presenter waffe omulungi. Mukama yeebazibwe. Nga buli channel eragaye. Every channel is showing him. He came back. And he said, now no more private cars. We waited and we said no.
netugamba We shall nedda jump on border borders. tujja kubukira But pikipiki he said no border borders. teri bodaboda We said okay. netugamba We kale shall ride our tujja bicycles. vuga amagaali gaffe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The last time when he was speaking, he said, I'm coming back to address about the bicycles. omulundi gule gwe yasemba okuga yagamba akomawo kwogera eri ku bugaali. Hallelujah. Amen. So he's with us tonight at 8. kati leero akomawo era ku terefayina. We don't know if he's refusing the bicycles. tetumanyi oba agenda agana He magaali. closed the markets. yaggalawo He obutale closed the arcades. n'aggalawo zaakeedi He said no movements. n'agamba teri He put kutambula a curfew n'ateekawo kafifu from 7 p.m. okuva saawa emu There is no ez'akawungeezi. movement. teri kutambula. Those were uncertainties. ebyo byali tebisuubirizibwa. Hallelujah. Amen. Byagwa tebiraze. byagwa Those were tebiraze. uncertainties. ebyo byagwa We were not tebiraze. expecting them. tetwabisuubira And yet more are yet to come. ate nga wali ebirala ebijja. Praise the name of the Lord. erinnya lya Mukama But what lyebazibwe. do we do naye ki kye tuteekeddwa okukola if we are in a situation bwe tuba nga tuli mu mbeera like the one Job was in? nga Jobu gye yalimu. If we are in a situation bwe tuba nga tuli mu mbeera where Job was receiving constant bad news, Jobu mwe yafuniranga amawulire amabi ag'omuddiringana, ag'omuddiring'anwa. they are telling him this one is telling him kino this. kigwawo kino kiggwawo. Kati naffe omuwaabi w'amawulire amabi yali omu, But for us the one with the bad news was one, yali President Museveni. was our president. Mukama yeebazibwe. Amen. Abalala ne bakozesa amasimu gaabwe bamwambazza wiivu bamutaddeko lipstick. Others used their phones to put they decorated him. Hallelujah. I Amen. want to tell you something. Njagala kuba ku Don't kyekugamba. hate the messenger. Tokyawa Mulesi wa bubaka. mulesi wa bubaka. Hallelujah. Amen. Don't hate the messenger. Tokyawa mulesi The wa problem is bubaka. not with the messenger. Obuzibu tebulina mulesi wa The bubaka. problem is with the devil. Obuzibu buli na mulabe Sitaani. sitaani. Mukama yeebazibwe. Amen. Oyo yaliko ekizibu. That one is with the problem. Hallelujah. Amen. But I want to give you a tool today. naye njagala okuwa ekyokulwanyisa leero How to deal with uncertainty. okudiiringa n'ebigwa bitalaze. Hallelujah. Amen. How to deal with uncertainty. okudiiringa n'ebigwa The bitalaze. Bible has told me clearly. Bayibuli eŋŋambye waneeno This is what Job did. kino Yobu kye yakola. He tore his clothes. Yayuza engoye ze. Tearing your clothes Okuyuza engoye zo means acknowledging kitegeeza Okukkiriza. okukkiriza that you own nothing on earth. nti tolina kyolinako obuyinza Ku nsi tolinaako kikyo. ku nsi tolinaako kikyo. When you tear your clothes, bw'oyuza engoye zo it means you own nothing. kitegeeza nti ku nsi tolinako kikyo. Hallelujah. Amen. And he went on and said, n'agenda maaso n'agamba with his own words, n'ebigambo bye he said, n'agamba naked did I come. najja ndi bwereere And I will go back naked. era ndiddayo nga ndi bwereere. Meaning he had nothing on earth. kitegeeza ku nsi teyalinaako kintu. Gwalwanira obugagga. You who is fighting for wealth, Bukuwalanyiza banno. Oli making mu you hate your daily friends. competition. You are in daily Okompitinga n'abali competition, obulungi. competing with people who are Bw'olaba alina ekintu oyagala ofaanane when you see someone with a good thing, ofaki. what are you about? Ofaki. What are you about? What are you up to? What are you up to? Hallelujah. Hallelujah. Ofaki. What are you up to? Ofaki maskini. What are you up to? Hallelujah. Amen. Kale ogwiranira ki? What are you up to? Lwaki oyingira mu ntalo n'abantu? Why are you entering with fights? Lwaki owala n'abantu abata? Why are you hating people? Tomanyi mutango gwe baasasula. You don't know the price they paid. Ofaki maskini. Why are you dying? Wajja na ki? What did you come Hey! with? Hallelujah. Rupati kasana. Wajja na kaki? You came with nothing. Tubuulire ke wajja nako ku nsi. Tell us what you came with on earth. Kino njagadde okikuyamba mu period ya I want COVID. to help you with this in this period. Mu period ya COVID In ye. the period of COVID, Abamuyiza obubbi. some have learned Abala to muyiza steal. obulimba. Some have learned to lie. Bw'okuba essimu bw'olimba. You call and you lie. Nina mutabani wange namuyamba wano. I have my son, I help Sigenda him. mwogera mannya I yali want ku to kamera talk naye. with him, he was on the Kye muba camera. mumanya. Mukama yeebaze. Amen. Naye omutabani ng'ajja wano But the son used to come here amaze okulya. after he has finished to eat. N'omubuuzo wange mulidde kamera. And when you ask him, are you done with eating? Then he answers, Tetunalaba ka you muntama. haven't eaten Ogenda anything. okkubira munne gw'abeera naye. When you call the Bagamba friend maze story, tuva kulya n'endala yiino wano. he answers that we have eaten even other food Nemubuuza here. ofaaki. Then I asked him, Lwaki oba toyogera nti ndidde? why don't you say Mukama that you yeebazibwe. eaten? Amen. Waliwo ategeera kye njogerako.
Is someone understanding what I'm saying? Ke kaseera twekube mitima. This is the time Twebuuze tufaaki. and we ask ourselves, why are we dying? Ono COVID-19 alina kutuyamba. This COVID must help Period us. ya lockdown alina The kutuyamba. period of lockdown must Okizule help nti us. ku nsi tolina kye wajja nakyo. And you realize that on earth Okizule nti came tolina with njawulo na eternity. muntu mulala. Era naawe okizuule And you understand nti ebbanga lino lyomaze nga tolina mwasirizi. that in this period you have spent without nothing. Emmotoka wazipaakinga mu You garage. parked your cars in the garage. Tebakuganya kutambula so toli They mu cannot bulwadde. allow you to move, yet you're Toli not mu sick. sibe naye You're ofaanana not ab'eruzira. prison, but you resemble the ones in the Luzira. Tereera, Be in line. tereera, Be in line. tereera. Be in line. Kye nazo kutegeeza. That's what I Teri call it. kutereera There is no being in line. kusinga kusinza Katonda. That is beyond understanding God. Worshiping God. Worshiping God. Hallelujah. Amen. Teri kutereera There is no getting in line. kusinga kusinza Katonda. That is beyond worshiping God. Bayibuli egambye n'ayuza engoye ze The Bible has said, and he tore his clothes, n'asinza, and he worshipped, n'ayuza engoye ze and he tore his clothes, n'asinza. and he worshipped God. Bw'okola ki? What are you doing? Opalapalanya, You are this. obujja bukukutte, bw'olaba alya emmere When you see n'oluma, someone eating food, and it bw'olaba pains you. avuga When you see n'oluma, someone driving, it pains okuba you. emimiro n'ennyama ekuwadde ku mubiri, Even- okuba bukubi mimiro. Bali balaba kaki? What shall they Hallelujah. see? Amen. Bavuge, Let them drive. naffe tulivuga. Even as we shall drive. Bw'oba neyo attitude If you tolivuga. have that attitude, you want to drive. Nkikubuulira ng'ondaba I'm tujja telling you, when you are seeing me, watching me, mama naffe tulisumba. even as we shall Mpasa pass, ogenda kusumba jjajja. what maybe unless you Mukama pass yeebazibwe. your grandy. Oggwera mu bwereere. Embeera ekutabulira bwere. The period is making you. Nayogedde. I said, And I said the real you neŋŋamba nti gowa ddala will come out ajja kuvaayo in your period of trouble. mu kaseera ke ak'obuzibu. We cannot know the real Ali Tetusobola kumanya ali owa ddala when he's well off. ng'ali bulungi. We can only know the real Ali Tusobola okumanya ali owa ddala in his time of trouble. mu biseera bye eby'obuzibu. That is when we know Awo we tusobola that okutegeera now this Ali nti here, ono ali ali wano. his real characters have come out. Karakita ze embala ye entuufu evuddeyo. His real nature has come out. Enkula ye yaddala evuddeyo. We need to be very careful. Tuteekeddwa okuba careful, begendereza. Ofaaki. What are you dying? Okoze enkwekwe. You have done many things. Kama yebazibwe. Praise God. Tuyite emabega. Passing us Use behind. musota. You have become a snake. You are betraying people. Oli kulyamu abantu enkwe. You are speaking about people behind their backs. Oli kuboogererako abantu bayise emabega. You are behaving like a real snake. Oli kweyisa ng'omusota. Is that what you do in the time of trouble? Ekyo ky'okola mu biseera ebyakazigizigi. That is what we call drama. Ebyo bye tuyita drama, oyo gwe tuyita drama. Child of God, that is what we call drama. Mwana wa Katonda oyo gwe tuyita drama. What we call drama is your failure to handle situations. Kye tuyita drama nti kwe kulemerera kwo mu mbeera. Okulemerera mu mbeera. Okukwasaganya embeera. Your failure to handle situations. Okulemerera okwasaganya embeera. That is what we call drama. Ekyo kye tuyita drama. Where you should have been composed, Awo wooteekeddwa okubeera omukakamu. calm and collected. Obeere mukakamu nga weekuŋŋanyiza. Hallelujah. Amen. You decide to go on pissing off people. N'osalawo ogende mu maaso ng'onyiiza abantu. You are speaking words that are hurting people's emotions. Oyogera ebigambo ebinyiiza abantu. You are doing actions that are hurting people's emotions. Okola ebintu ebinyigiriza abantu. Praise the name of the Lord. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. That means Ekyo kitegeeza instead of handling things maturely, mu kifo ky'okwasaganya ebintu mu ngeri mu ngeri y'ekikulu, you are handling them oli kubikwasaganya with drama. ne katemba. That is what we call drama. Ekyo kye tuyita katemba. But I want to tell you today, Naye njagala okugamba leero the best way to avoid drama, engeri ennungi ey'okwebala katemba, because all of us can become dramatic. kubanga ffenna tusobola okubeera abannakatemba. I can get pissed off Nsobola okunyiiga and I decide to kick the cat, ne nsalawo okusamba kapa to slap the dog, ne nkuba embwa shout at everybody, ne mpoganira buli omu and I begin breaking things in ne my ntandika house, okumenya buli kintu ekiri mu nju yange and I
pull out the photos. Nenjijayo I ebifaananyi. can ban some photos. Nembyokya ebimu. I can block people on Facebook and WhatsApp. Nemblockinga abantu abamu ku Facebook ne WhatsApp. But I don't want to be traumatic Naye saagala kubeera munakatemba. because it is not helpful. Kubanga tekiyamba. Child of God, Mwana wa Katonda. how are you handling your situation? Okwasaganyiza otya embeera yo. Hallelujah. Amen. That is why Pastor Robert Kayanja, Yeyo ensonga lwaki omusumba Robert he Kayanja composed the song yayiya akayimba. and he said, I love the way N'agamba nti njagala engeri you handle my situation. gy'okwasaganyamu embeera yayo. Owulira nyimba oba njogera? I love the way njagala Njagala nnyo engeri you fight for me. gy'onnwanira. Hallelujah. Amen. He's not saying I love the way I handle my situation. Tagama nti njagala nnyo engeri gye nkwasaganya embeera He says I yayo. love the way you handle my situation. Naye agamba njagala engeri gy'okwasaganya embeera yayo. Situations have a handler. Embeera zirina Omukwasaganya. omukwasaganya. Hallelujah. Amen. Our situations, Embeera zaffe they have a handler. zirina omukwasaganya. He's going to handle that. Agenda osikwasaganya. COVID-19, COVID-19 he's going to be handled. agenda kuba mukwasaganya. Your poverty Obwavu is bwo going to be handled. bugenda kuba bukwasaganyizibwa. Your failure Okulemererwa shall be handled. bugenda kukwasaganyizibwa. Your barrenness shall be handled. bugenda Your kwasaganyizibwa. pain Obulumi bwo shall be handled bugenda kwasaganyizibwa. because we got a handler. Kubanga tulina omukwasaganyi. Hallelujah. Amen. We have a handler. Tulina omukwasaganyi. But some of you want to handle your situation. Naye abantu abamu mwagala okwasaganya embeera zammwe. That is why you are 35 kilograms. A human being. How can Ye you? ensonga lwaki olina kilograms 35. Omuntu A normal human being owa bulijjo who is not nga talumiddwa njala bakyogera batya mu luzungu kirungi omuzungu twayise naye wano. who's not hungry. You are not starved. tolimiziddwa njala. How do you start weighing 35 kilograms? Otandika otya okufuna kilograms 35. kale beera ne kilograms 35 kuba Okay, kati shidi ayinza okulowooza nti ate mulunda naye kati labayo But look nyirira look good. Waliwo enjawulo wakati wa weight n'okubeera there is nga a difference between weight and looking good. tabika bulungi. Look good. Ekibaganya okulabika obulungi What has fed you ye to good? embeera gye The mwesibye. situation of stuck in. You are handling your situations. Okwasaganya mbeera yo. We ni nani? Wewe nani? Weyita ki? What are you calling yourself? Okonko? Okonko. Who are you? Gwani. Unaweza? Olowooza obisobola? Olowooza obisobola? Hallelujah. Amen. Unafikiri unaweza? Olowooza obisobola? Unaweza maisha? Unadanganya kabisa. Olimbira ddala tosobola. You can't. Embeera erikasobola. The situation has a handler. Hallelujah. Amen. Bino birika bisobola. It has a handler. Twabirekera Katonda. Kale bw'oba bisobola genda otule Museveni waali. If you Ate can manage tebakuwaana them, you wange. can sit with the Keera ku president. makya g'ovuge eyiyo. Wake up in the morning and drive yours. Genda okole olukuŋŋaana. Go and make a Tuleke congregation tumanye nti nno oli muzzukulu wa so that we Kalibanda. can understand that you are a son of You were grandson your of Kalibanda. grandson of Kalibanda. Hallelujah. Amen. I get what I'm talking about. Ofuna Situations have a handler. embeera zirina omukwasaganyi. Yobu yakola atya? What did Job do? N'ayuza engoye. And he told his Mwaba God, takyayagala kuwaayo. you who have failed, Bw'olaba ng'ofiiriddwa. if you have failed Ate n'akatono k'obadde and the olina. little you're having, N'okakweka mu kasanduuku. and you hid it in Sijja a kuwa kimu box, kya 10, sijja I kuwa won't give Katonda tithe. takyakola makulu. God is no longer doing mighty. Mukama yeebazibwe. Praise God. N'oyongera okukweka. And you keep on hiding. Ky'olina okukola. What you have to do, Nako kukajjayo n'ogamba abanaku balwa. just bring it and give it to the needy. Musumba okoze otya okutuusa enjiri? Pastor, what have you done so that you can bring the Babikola gospel? nina mutabani wange wano. I have my son. Abadde aterese ssente ze. He had kept his money. Mukama yeebazibwe. Praise God. Ng'aziterese. He had kept it. Naye n'angamba musumba mukola mutya okutuusa enjiri ku bantu konze data But he tutawaana. said, N'angamba Pastor, kanzikuweereza. let me send it to you. Bangi babikola. Many do it. Naye abalala But others, bongera kukweka. they just keep on hiding. Covid waali gwerako. When this COVID Tujja ends, kwawula enjawulo. Tujja kufuna enjawulo. we shall get the difference Okuva eri abadde akwese n'abadde awaayo. between the one who Abawaayo has been giving bongera and kunyirira. hiding. Ababadde bakwese ogenda okumusanga ng'akazi Those who alinga have been firi. hiding, their skins be like, Akazi alinga firi. they are dry like Dry fish. Dry fish. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Praise God. Ebyennyanja bino bye bawoddeko ennyama. Ye Dry firi. fish.
Hallelujah. Simanyi oba nina gwenjogerana. Naye Katonda yandituyambye. But God should help us. Yuza engoye zo. Toe your clothes. Yasa akabokisi ko. Break your Waaye clothes. ensigo yo. Waaye Sow your ebiweebwayo byo. seeds. Waaye ekimu eky'ekkumi. Ayongera kukweka. Oli yayuza engoye ze n'agamba sirina kye najja nakyo. And he said, I came with Era nothing. sirina kye ngenda nakyo. And I'm going with nothing. Olina mbu by'osondera. That you're collecting something. Kasajja katoba kakazi kato ogenda okwakira obwereere. Picture you. Osonda ki? What are you collecting? Osonda ki? What are you collecting? Osinga gavumenti okubeera ne ssente? Are you, Lwaki tennawagga ggwanga lyonna egamba nti tuwaako ab'omu kibuga it says that the it is vulnerable giving poor. the vulnerable poor. Ekyo nakyo nakitegedde mu covid omwo I also nti ate ababeera mu kyalo be bagagga. Yagambye nti ab'omu kibuga be babeera bawo. he said that the ones in the village are rich, but they should give the ones in the town. Agambye nti bammere ya leero leeja be babeera bawo ate abali mu kibuga. Ffe tulowooza nti okubeera mu kibuga kwe kubeera obulungi. For us, we think that Museveni yatufuludde yagambye nti ab'omu kibuga babawe. Kakati ate ab'omu kibuga be babawa akasanduuke kaliko akakutiya kaliko nti vulnerable poor. I just realized that being in the city you are vulnerable poor. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Kumbe we are dealing with vulnerable poor. Kumbe tulikolagana n'abantu baavu In Kampala. mu kibuga. Hallelujah. Amen. Katonda ebintu abikyusa. The Lord is changing things. Wabadde olowooza nti obuyambi bugenda mu kyalo. For you thought that the help is going to the village. Abanakyalo babaawo bulijjo ne balima emmere yaabwe ne balya. The Muli eno village has mwekalakaasa. survived. Mukama yeebazibwe. Amen. Mbu muvuga bodaboda. That you're riding. Simanyi mutunda leejaleeja. That you're selling. Kati embeera yababijjiridde. The situation has worsened. Now you're the one crying for the beans. Yuza engoye zo. Tie your clothes. Kubanga tolina kye wajja nakyo. Because you came with nothing. Gwe musonderezi gwe. You, the collector. Gwe musonderezi The gwe. collector. Lwa busy gathering. Oli busy okoleke osondereza. Mukama yeebazibwe. Praise God. Omuntu yeetegekera COVID. Wewe Wewe ojja kukizuula. You get to Nti understand n'embizzi nva mu Bakatuliki. that even Pope is the source. Catholics. Mukama yeebazibwe. Amen. Ojja kukitegeera nti ensi si nnyangu. that the world is not. Mulekerawo okuzanyisa ebintu bya Katonda. Stop making guys. Yobu Job. n'ajuza engoye ze And he n'asinza. tore his clothes and Beteekeza akola lwaki akola ekyo? why is he doing that? Kubanga Yesu, Because Jesus, kubanga Katonda waffe because our God yesibuko y'obugagga, is the fountain of yesibuko ya honor, ssente, is the fountain omala of okukwatako obadde nako after getting what n'okawa you abanaku need, and you give to the needy. n'ogamba musumba And you say, ako Pastor, kaako tunoonye abooluganda abalala let us find abatasobola kwegulira who are kawunga vulnerable. ako kaako It is bw'omala here. okukawaayo After oluyuziza engoye zo tying your bw'omala clothes, okukawaayo after- n'osinza And you Katonda watch God. mukama And you say, God, gwe wantonda you're the one who created me. musina jja sina kyenina I came with nothing. gwowa You are the one who giveth, ate gwojjawo. and you are the one who taketh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. N'alyoka asinza And he worshipped. gwe mwana wa Katonda, Son of God. gwe mwana wa Katonda. Son of God. Wandiyuziza engoye zo. You should tell your clothes. Y'engeri gye tudiringamu n'ebitamala. It is the only way we deal with the uncertainty. Hallelujah. Amen. Whatever is not enough Kyonna kyonna ekitamala is seed. nsigo. Whatever is not enough Kyonna ekitamala is a seed. eyo nsigo. Let me speak it in Swahili. Kankyogere mu Luswahili. Kama kitu etatosha, Kyonna ekitamala ensigo. hiyo ni mbegu. Ensigo. Hallelujah. Amen. Kila kitu etatosha, Kyonna ekitamala hiyo ni mbegu. nsigo. Hiyo ni mbegu. Nsigo. Hiyo ni mbegu. Nsigo. That is a seed. Eyo Ongera mu nsigo. Swahili. Hiyo ni mbegu. Iyo ni mbego. Hallelujah. That is a seed. Eyo nsigo. Whatever is not enough. Kyonna kyonna ekitamala. Kama kitu etatosha, hiyo ni mbegu. Eyo nsigo. Hallelujah. Kyonna ekitamala nsigo. Hallelujah. Amen. So I want you to know, child of God, Njagala omanyi mwana wa Katonda. you are busy hiding. Oli bize oli kukwekereza. Let me speak like Brother Ali. That is how he speaks. Kanjogere nga brother Ali what were you? Hallelujah. Amen. You are busy hiding. Oli kweka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You are hiding. Okweka. But it is not enough. Nede It will kimala. never be enough. Tekiri mala. We have our source. tulina ensibuko yaffe. And that one we are going to worship today. Era tugenda gisinza. Hallelujah. Amen. We shall worship our God. Tujja sinza So I want to Katonda. leave you by telling you. Njagala nkuleke nga Worship. sinza. Worship. Okusinza.
okusinza Worship okusinza is the tool that we use against uncertainty. kyakulwanyisa kye tukozesa eri ebigwa bitalaze. Sowing seed Okusiga ensigo is what we do against uncertainty. ekyo kye tukozesa ku bigwa bitalaze. Mukama yebazi. Amen. Because omuntu n'akasaati ate k'osigazza Even the shirt you've ate engoye zijjiridde mu nnyumba. the clothes have been burned N'ente out. z'obadde ogenda okugyamu okugulamu engoye endala nazo bazisse. Ate ne k'osigaza Even n'okayuza. what you've stayed with And you tore it. Hallelujah. Amen. N'akayuza. And he tore He it. tore what he was left with. Yayuza kyali asigazza. Ekitegeeza talina kye yajja nakyo. Which Bwe means toyagala he came with kuyuza. nothing. Actually, You don't have COVID to bwe yajja. When COVID came, Weefuula atereka okusinga eggwanga lino lyonna. you pretended that you are a gatherer. Hallelujah. You are a collector. You are a collector. Kakati wuliriza. Listen. You even made a metallic box. Walaba nga akembaawo ojja kukatema. N'okola n'akabokisi ak'ekyuma kubanga oba senga walina akembaawo. Mwosula 10, mwosula 5, mwosula 2 oli mubbi. You're a thief. Tokyawa kimu kya 10 oli mubbi. You no longer give time. Ogenda kala. You N'aka get kabokisi dry. kojja Even kukatema. that box you break Ate it, tolikola mu kyamagezi. and you do nothing with Siga that ensigo. man. Sow your seed. Hallelujah. Amen. Siga ki? Sow your seed Era sinza Katonda. and worship God. Ebyo byokulwanyisa biri bye nkuwadde. Those are the two tools I've Siga given you. ensigo. Sowing seed, Sinza Katonda. worship God. Yamba abanaku. Help the needy, Sinza Katonda. worship God. Waayo. Give, Sinza Katonda. worship God. Ebitamala biyuzeeyuse. Sinza Katonda. Worship God. Mukama yebaze. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sinza nange gwali eyo nga tumaliriza. Worship with me. Nga tugenda okusaba. When we are going to Njagala pray, tusinze Katonda. I want to worship our God. Njagala tusinze Katonda. I want to worship our Mashetele broko za baba baba baba. Mukama oli waggulu eyo osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu eyo, osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu nnyo ssebo osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu Yeah. osaanidde okusinzibwa. Buli ali wano yimusa eddoboozi lyo Mukama osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu eyo, osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu nnyo ssebo osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu eyo, osaanidde okusinzibwa. Osaanidde Okusinzibwa. osaanidde Okusinzibwa. jako bipiti byo osaanidde Okusinzibwa. osaanidde Okusinzibwa. Mukama oli waggulu nnyo yakuwa osaanidde okusinzibwa. Mukama oli waggulu eyo, osaanidde okusinzibwa. Osaanidde Okusinzibwa. osaanidde okusinzibwa. Osaanidde okusinzibwa. Osaanidde Okusinzibwa. ayi omwoyo ayi omwoyo tukwetaaga. Ayi omwoyo, Ayi omwoyo ayi omwoyo w'amagezi leero luno omwoyo tukwetaaga. ayi omwoyo, ayi omwoyo tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Jangu okole ebinene. Omwoyo tukwetaaga. Tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Jangu obonye amaziga. Omwoyo tukwetaaga. Tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Ka okole ebikulu. Omwoyo tukwetaaga. Tukwetaaga. Mukama omwoyo tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Omwoyo Omwoyo tukwetaaga. tukwetaaga. Omwoyo tukwetaaga. Emitima gyaffe giyayana. Omwoyo tukwetaaga. Tukwetaaga. Jangu Mukama kwetaaga.
sumulula yamba bakaba tukwetaga naye Mukama osobola sebo sobola Mukama osobola embeera Mukama osobola sebo sobola Mukama osobola embeera naye Mukama osobola sebo sobola oyinza embeera naye Mukama osobola osobola embeera Mukama osobola nakulabako bwe wawonya Danyeri mu bunyawo empologoma osobola embeera naye Mukama osobola omukono gwo kuyamba kuwonya etanga Mukama osobola embeera naye Mukama osobola tolemererwa oyingirawo tukakana naye Mukama osobola embeera kulabyeko osobola ng'olwana ebisenge bya Yeriko n'omenya naye Mukama osobola embeera naye Mukama osobola tolemererwa oyogera tewali anyega tebafuguma Mukama osobola kiriba kye kiri ku nzijako Katonda wa Isirayiri naye Mukama kana amaziga gembadde nkaba lulikyalumu ono gasangula naye Mukama wakuuma Isirayiri atebaka tobongota nkulabye osobola embeera nakulabako bwe nalekwawo nali mulekwa bwe nonyimusa osobola embeera okola ebyamagero nakati erokola tosobola kutuleka naye Mukama viirayo Mukama viirayo labayo nkwetaaga kankulabeko omakubulamu bwange viirayo Kabaka viirayo abaana bange viirayo ekkanisa yange viirayo batabani bange viirayo Mukama wange Mukama kunonya viirayo Mukama wange nderera abaana bange nderera mikwano gyange mwana omukaseera kazibu ng'enzikiza ekutte ku nsi ekitiibwa kyo kirabikeko nange kankukwateko viirayo Mukama nkwetaaga Mukama kwetala viirayo Mukama viirayo Kabaka viirayo Mukama viirayo Kabaka viirayo abeegayirizi viirayo abavunuzi viirayo Munanga waffe viirayo abasumba baffe viirayo Living Gospel Native mu Uganda tuviireyo Mukama
mukama wange oh mvirayo sebo mvirayo mvirayo zigulira weggulu mukama zigulira weggulu nteekeko feva ye mukama sinza yonna gy'oli mugabe zigulira weggulu ntuuse ndi mu maaso g'omukama onteekeko feva mukama zigulira weggulu ntuuse ndi mu maaso go Yakowa mbikamu feva oh mukama onteekeko ndi mwana wa mukazi ndi mwana wa munaku nzigulira weggulu nteekeko feva oh mukama abatumbi budde nga balogobetala nzigulira weggulu nkwekemu feva mukama onteekeko amatumbi budde nga balogobetala nzigulira weggulu nkwekemu feva mukama zigulirawo sebo zigulira mukama onteekeko feva oh mukama onteekeko esebo njagala feva onteekeko feva mukama nwanira feva covid ndaga feva nga bakaaba n'abane feva nga basunsula mbene feva nga balondamu ab'okuyamba nze mukama mbeereko feva mubogaggawaza mbeere nakafo onteekeko feva mukama onteekeko feva onteekeko feva zigulira weggulu masiya zigulira weggulu onteekeko feva mukama kuzenga fena kulidde ku kkubo bankuba mpi kale tondeka oh mukama mukama mvirayo sebo nkwetaga nderera obulamu bwange nderera abaana bange abalwana ku lwange nabo baviireyo mukama abasaba essaala zaabwe bawagira emirimu gyange nviirayo mukama wange mukama nkweta genda maaso omusinzi omugambo osaanidde katonda Lord, we worship you for who you are. Tukusaba otuviireyo mu kaseera kano tukitegeeredde ddala nti okusinza kulimu amaanyi okusinza nga Yobu bwe yakola ekyo kirimu amaanyi ssebo kabaka w'abakabaka laba tukwegayiridde naffe nga tuzze mu maaso go katonda wange gwayigiriza emikono gyaffe okulwana tuzze mu maaso go kabaka w'abakabaka oyigiriza emikono gyaffe okulwana otuyigiriza mu mbeera yonna otuyigiriza okwerwanako otuyigiriza okuyita erinnya lyo oli mukulu katonda w'abakatonda gw'ekitiibwa ky'ekkanisa gw'ekimuli ky'omu kiwonvu gw'amaanyi gaffe kabaka w'abakabaka ekikolo kya yese makadere brozandarabababababa mandare masukataya ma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  rapatakazataya babababababa kobola katonda eyo gy'oli omugambo oli mukulu kabaka w'abakabaka tukkiriza waggulu w'okubuusabuusa ty'oli naffe mu
mbere no mukama laba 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 COVID-19 ngatusudde mu kinya COVID-19 ngatusudde mu kinya eky'omuliro in the burning furnace. We are with you, Abba Father. We are not alone, Abba God. We are not alone, Abba Father. Areketoka bazata ya baba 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 laba Nebukaduneza yagenda okutunulayo Nebukaduneza yagenda okulaba nga waliwo omuntu owokuna mu kikomye ekyo reketeketeketekete batuziika kufa tebamanya nti tuli nsigo batuziika kulemererwa tebamanya nti tumerukirayo batuziika kulemererwa naye Mukama otukusa obulamu oyogera mu kigambo kyo tino obulamu obungi ndibakusa tukkiriza kabaka w'abakabaka n'abo abatulaba Mukama w'abakama. There is a fourth person in this furnace. There is a fourth person in this furnace, and that is you, our God. You can never leave us or forsake us. Tosobola kutuleka Mukama w'abakama. Mareke tokoza rabababababa. Waliwo omuntu owokuna wali eyandaba. Waliwo omuntu owokuna omwomo okabira akawunga omwomo olajalira ebijanjalo. Waliwo omuntu owokuna mwana wa Katonda eyo jokabira erebetoka zatayaba. There is a fourth person right there. There is a fourth person right there. Wali kabaka wali Mukama wali muloko dawnyeno wali kabaka wabakabaka wali tulage nti wali weeza akabonero wali Katonda wabakatonda wali Katonda w'amaanyi wali Katonda alokola wali Katonda ayamba wali Katonda ajuna abanaku wali Katonda wange. You are with us, Abba Father, in this burning furnace, in this rejection. You are with us, Abba Father, in this fight as we fight against the invisible enemy. We know you are with us. We know you are with us. Ngatulaba emirambo emingi, ngatulaba abagwa mu maaso gaffe, ngatulaba abalemererwa. Mukama tukkiriza oli naffe, otulaba kabaka w'abakabaka. Woli yewokunooya ali awo woli ali mu sitting room yo, ali mu kisenge kyo, ali gy'okabira amazika, ali gy'ofukamidde, ali gy'osinziza, gy'ali Katonda waffe. Wali waba badde w'omu waliwo owokubiri awo, waba mbadde babiri waliwo owokusatu awo, mbeera mbadde basatu waliwo owokuna. Wali mu kikooni ekyo masekati gaakyo wali kabaka w'abakabaka. Tuyuze engoye zaffe twewaayo maaso go tukunoonya Mukama, tunoonya amaaso go tukunoonya Mukama. Akadekezeketarababa tetugenda kulemererwa tetugenda kuzibwa amabega tetugenda kuganibwa. Woli Mukama mu lockdown eno woli kabaka w'abakabaka woli otunyweza woli anyweza ebigere byaffe woli anyweza amagulu gaffe woli gwatunyweza woli omuyimusaba omutwe gwaffe woli gwe omukozi w'ebyamagero woli gwe eyasukira okuva mu bafu woli kabaka w'abakabaka wali owokuna wali omwoyo wa Katonda wali gwe yasuubiza wali Katonda w'amaanyi wali Katonda alokola wali Katonda ajuna nkusabira yonna gy'oli mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Toliweka mwana wa Katonda. Katonda ali naawe. There is another person with you there. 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 There is another person. His name is Counselor, Mighty Warrior, the King of Kings is coming on a horse. The God that answers with fire is with you in the burning furnace. He cannot let you go. He's healing your disease. He's healing you now in the name of Jesus. Woli Mukama webale Katonda wange wayigiriza emikono gyaffe okuwala. Tunoonya ekitiibwa kyo, tunoonya amaanyi go Mukama, tunoonya okubeerawo okwo. Tukwegayiridde kabaka w'abakabaka totuleka kumalibwawo wakati mu kikoomi kino, totuleka kulemererwa. Go on and pray wherever you are. Go on and call upon the name of the Lord. Go on and call upon His power. Go on and call upon His power. Ayigirize emikono gyaffe okulwana. Tumwebaza olwa COVID-19. Twanditegedde tutya ababadde batulira mu ndanga emisege. Twanditegedde tutya ebibadde biremesa. Twanditegedde tutya ebibadde biwanyisa obwakabaka. Twanditegedde tutya kabaka w'abakabaka. Twandimanyiza tutya abali naffe.
lekota ya baba mukasera kechinya mukasera ko kulemererwa awo musajja oyo Yusufu we yasobolera okulaba abaganda babatali naye n'abali naye abamuwolereza n'abatamuwolereza era ne tulaba nga yayagala nnyo Yuda kubanga Yuda teyali mu lukwe lwabwe kubanga Yuda teyabirimu ebintu ebyo kabaka w'abakabaka era Yuda ye yakulemberanga Katonda w'abakatonda naffe amatendo gaffe gatweyimirira mu linnya lya Yesu otuyambye okumanya mu kinnya muno mwe tugudde otuyambye okumanya baani abayimiridde naffe otuyambye okumanya baani abali naffe otuyambye okujuna mukabirire gy'oli omugambo nyamba okusobola okutegeera ani ali nange ozibudde amaaso gaffe otulaza abayambi baffe otulaza abayimiridde naffe otulaza abatusabira twanditegedde tutya twandimanyisa tutya okulwana twanditegedde tutya ekitiibwa kyo twandimanyisa tutya Mukama twanditegedde tutya Mukama naye tutegeera kati tutegeerera ddala otwambaza amaanyi otwambaza ekisa otwambaza ekisa otwambaza amaanyi Mukama yogera joy omugambe nyambaza amaanyi nyambaza ekisa kabaka lekanda bokubeerwa sanditegedde ti Katonda asobola okulwana sanditegedde ti ndi w'amaanyi sisinga siko video Shapataka sakatayaya omulabe kyeyagenderera okuba ekibi Mukama laba bw'okikubisa okulwa obulungi bwo Mukama twanditegedde tutya titulina abatugoberera titulina abatwagala ku mukutu gwa Facebook twanditegedde tutya Mukama naye olw'ekisa kye ekingi olw'amaanyi go Mukama olw'okubeerawo kwo Mukama yamba abasajja abo yamba abakazi abo yamba abasajja abo help those men help those women in the name of Jesus. There is another person in your families, child of God. There is another person they are with you. You are not alone. The Bible says, he said that when you're going through the fire, I will be with you. When you're going through the high water, I will be with you. Mateke sota ya mama alina ferero olina femokama weyage kabaka weyoleke mukama weyoleke kabaka weyoleke mukama yogera elina mwandu oyo yogera eri omusajja oyo eri omukazi oyo alemererwa eri omukazi oyo ndwadde gwemba eri omukazi oyo atalina kawunga atalina kyakulya omukazi oyo alekeddwawo omusajja oyo alekeddwawo help them oh God, help them oh God, heal their disease, heal their poverty, heal them from witchcraft. Shatakata masakatayama rabadakazakatayama baba randarama wekairire Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kowola ekigambo kye yogera ekigambo kye covid yayogera naye naffe twogera sitaani ayogera naye naffe twogera kubanga ekigambo kya Katonda kisalanga ekitala eky'obwogi obubi njogera gy'oli gwendwadde yakawumpuli togenda kutumalawo kubanga Mukama ali naffe njogera gy'oli gwekiremesa njogera gy'oli gwendwadde embi njogera gy'oli gw'amaanyi g'ekizikiza kulumbagana mu linnya lya Yesu njogera omuliro okutandika okukwokya nkusuuza ekitala kyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu va ku mukazi oyo va ku musajja oyo va mu maka gaabwe va mu bizinesi zaabwe va mu mirimu kyabwe va mu mitima kyabwe abalwala omwoyo w'okweraliikirira ovaawo mu linnya lya Yesu. You spirit of worry, you are living right now, you're living those houses, you're living those earthen vessels in the mighty name of Jesus, by fire, by power, rakataya kataya, by fire, by power. Every spirit of witchcraft, you are being destroyed in the mighty name of Jesus. Budabadaloga mupiriyodene ya COVID okulemesa n'okuzikiza ebyoto mu linnya lya Yesu okubuzabuza abaweereza abadaleta confusion mu linnya lya Yesu omuliro gukwokya gw'omwoyo w'okulemererwa tugolokosa bamalayika mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ayi kabaka w'abakabaka ekisa kyo kingi amaanyi go mangi amaanyi go tegenkanika otuyita okuteesa naawe tuze ku mmeeza y'Omukama okuteesa naawe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu oyogere ekigambo kyo leka tubeere balamu oyogere ekigambo kyo tetuufe Mukama tetugendera mu kavuyo tunaaba balamu tunasigalawo tunalaba amaanyi tunalaba okweyongera tunalaba ekisa kyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu oyimusa omutindo wakati w'omuyaga guno mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ayi kabaka w'abakabaka zikiza ebyoto by'obubi ozikiza ebyoto by'obulogo ozikiza ebyoto by'ababi ozikiza ebyoto by'obulimba mu linnya lya Yesu eby'abanabi b'obulimba
eddogo gye bayitira amanya gaffe gye bakobolera amanya gaffe gye babadde bateeka ebifaananyi byaffe gye batuyitira okulemererwa mu linnya lya Yesu omuliro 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 call the fire of God call the fire of God call the fire of God in the name of Jesus shatakasakata ya omuliro gwokya buli katonda kyatasimba mu bulamu bwo buli katonda kyatasimba mu makaago buli kyatasimba mu bulamu bwo ebyoto ebyo ebyobubi ebyoto by'ekika empewo z'ekika ebisira ebikoligo n'ebikwa ebiva ku mbuzi amanya ebiva ku mpewo z'ekika ebyo tubyokya mu linnya lya Yesu oteebwa leero oteebwa kino kiseera kyo kano kaddeko okulaba katonda okulaba omukono gwe okulaba amaanyi ge okulaba okweyongera kwe linnya lya Yesu omwana wa katonda shapatakasakataya shapatakasakataya rabadakasakataya jele brokosakarababarabasataya lalala setetetetete kusarababababa webale Yesu otambula mu nyumba z'abasajja n'abakazi webale otambula mu mibiri gyabwe webale ekigambo kyo kiwonya webale otuyamba Mukama osaanidde ekitiibwa osaanidde amateeka tewenkanika Mukama oli w'amaanyi Mukama oli wa kisa Kabaka webale webale Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. oyogera mu Peetero ekisooka Saying First Peter, essuula yakuta olunyiriri lwa 10 verse 10. ky'oluvannyuma lw'okubonaabona akaseera akatono katonda After suffering a little time, katonda ow'ekisa God of grace, eyatuyitira ekitiibwa kye ekitaggwaawo who called for his eternal grace, alitutuukiriza he will make us perfect. alitutuukiriza He will make us perfect. alituwa amaanyi He will give us power. alituwa He amaanyi will give us power. alituwa amaanyi He will strengthen us. shetetetekeze webale Yesu Thank you, Jesus. ayogera mu Baluumi 16 Says in Romans 16, n'agamba nti katonda ow'emirembe God of peace, abetenta sitaani wansi w'ebigere byaffe abetenta splashing the devil under our feet. batore bebebereboza kowola katonda eyo gy'oli Call upon God. awulira He's happening. He's katonda happening. ow'ekisa atutu The God of peace, grace, oluvannyuma lw'okubonaabona akaseera kato after suffering a little time, oluvannyuma lw'okubonaabona akaseera after suffering a little time, badeetezikyalabata mwana wa katonda Son of God, okubonaabonako si kwa lubeerera your suffering is not over. okubonaabona si kwa lubeerera Your suffering is not katonda over. akuviirayo ng'omusana God is coming out for you like a Yesu in the name of Jesus, omwana wa katonda Son of the living God. tofa kubasekerera Don't mind about tofa people what are saying. kubasekerezi Don't mind about those tofa laughing. kubasekeeterera bakubuza nti Don't katonda mind wa about the people who are laughing at you. abagamba nti abasumba bamwe baluwa God who are saying that where are your pastors? But our God is moving for us. He's coming out for us. Nvirayo, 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 Mukama nvirayo, Virayo, nvirayo, virayo, Kabaka nvirayo, virayo, nvirayo, virayo, nderera abaana bandi, virayo, nyamba Kabaka, virayo, nderera mukyala wange, virayo, nderera abantu bange, virayo, nderera mwanyinaze, virayo, lera Mukama virayo, kitiibwa ky'Omukama tewali akyenkana ekitiibwa kyo bweriya ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange oli w'amaanyi ayi kabaka ayi katonda w'abakatonda ekitiibwa kyo kiteesa emiyaga gyaffe mu linnya lya Yesu genda maaso mwebaze mugambe weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka weebale katonda w'abakatonda weebale yakuwa yaiyo Thank you, Jesus. weebale Thank you.
Webale. Thank you. Webale. Thank you. Webale Yesu. Thank you, Jesus. Mwebaze. Go on and thank him. Webale Yesu. Thank you, Jesus. Sanitize ngo. Webale kabaka wabakabaka. Thank you, King of Kings. Webale katonda wange. Thank you, my God. Webale omulwanyi w'entalo. Thank you, my fighter. Webale katonda w'abakatonda. Thank you, King of Kings. Webale yakuwa yayi. Thank you, Jesus. Webale nantamebbwa. Thank you, God. Webale katonda wange. Thank you, my God. Shete kesekere kusa. Mara bratoko shage baba baba baba. Webale Yesu. Bring me the other sanitizer. Kalina karenu wa chinene. Celebro kozere brakata baba baba baba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tugenda kusembera. Come back. Hallelujah. Tugenda kusembera mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. So ali eyo nkusaba okwata omugaati gwo mu linnya lya Yesu. Ebiragiro tubimanyi bulungi nti yanyamu n'agamba guno gwe mubiri gwange gugenda okutawaanyizibwa. Say this is my body that will Kulwamu. be tortured. Hallelujah. Kusonga bwe tuli olwaleero As we are eating, tuli okujjukira we are eating the remembrance nti omubiri gwe that we his are body, eating to remember. we are eating to remember Hallelujah. Yatufiirira that he died for us. tubeere balamu For mu linnya lya that Yesu. we Era died. bw'atyo bwe yamala n'akwata n'ekikompe And he got ekyalimu envinnyo n'agamba munywe bwe yamala okwebaza drink. n'agamba guno gwe musaayi gwange. This is my blood. Era bwe tunywa And when we drink, tunywa omusaayi gwa Yesu we drink the blood of ogulongoosa Jesus. ebitundu byaffe eby'omubiri That cleanses our omuwanyisibwa blood. n'omusaayi gwaffe munda mu linnya lya Yesu omwana wa In the Katonda name of omulamu. Jesus, Son of the living Tusabe God. Mukama tukwebaza olw'ekisa kye ekingi olw'ebiragiro byo n'ebisuubizo byo. Weebale kabaka w'abakabaka nga bwe tulya nga bwe tunywa otusumulula otuyamba otuzza bujja otutereeza n'abo abali eyo abalaba Mukama nsabidde emigaati gyabwe n'ebyokunywa byabwe kabaka w'abakabaka bifuuke omusaayi gwo n'ekyokulya kifuuke omubiri gwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Otuwe obulamu otwongere okubeera obulungi mu linnya lya Yesu. Tuyise mu COVID-19 ffe tufuuka immune mu linnya lya Yesu. Ate akawuka ako tukagoberera ddala mu Uganda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu. Thank you, Weebale Jesus. kabaka w'abakabaka. Thank you, King of Kings. Amen. Amen. Osobola okulya You can eat, osobola okunywa you can mu drink. linnya lya In the Yesu. name of Jesus. Hallelujah. Amen. Glory to God. Ekitiibwa kya Mukama. Glory to God in the Ekitiibwa highest. kigire Mukama. Glory to God. Ekitiibwa kya Mukama. He's a mighty God. Katonda w'amaanyi. In Jesus' mighty name. Linnya erya Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Njagala okwebaza I want to thank you olw'okufuula Sunday eno ey'omuwendo for making this Sunday wonderful, olw'okujja special, kwo for your coming n'okumala obudde bwo naffe. and taking your time with us. Nzikiriza Katonda agenda kutukola I bulungi. believe God is going to do mightily. Agenda kutuyisa bulungi. He's going to make us perfect. Agenda kutujuna. He's going to, Atuyamba He's helping us bwe tubadde tetusuubirira ddala. where we are Mu linnya lya Yesu omwana wa unexpected. Katonda omulamu. Amen. Kale bwe ntyo okusabidde omukisa I pray for a mu blessing. linnya lya Yesu. In Jesus' name. Buli kyokwatako kigenda kulaba omukisa. Whatever you touch, Ebigere byo shall be blessed. binaalungamizibwa Your feet Katonda. shall be Onoolaba omukisa mu kibuga ne mu kyalo, onoolaba omukisa ng'ofuluma ng'oyingira. Katonda akusitule okuva wansi gy'obadde osekererwa, akuteeke n'abalangira mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Njogedde enzigi z'ekkomera erya lockdown erya covid okweggula mu linnya lya Yesu, n'enjegere nziragira okutuka mu bulamu bwo. Ogenda olaba omukisa n'okweyongerayongera okutenkanika. Genda olaba okuganja okolere wansi w'eggulu eriggule. Newankubadde enzigi zaffe enzigale, Though our doors are closed, eggulu liggule. the heaven is open. Amakanisa ebizimbe biggale, The churches are closed, naye eggulu liggule. but the heaven is Era open. tusobola omutuukako. And Tumwebaza mu linnya lya we Yesu thank him in omwana wa Jesus' Katonda name, omulamu. Son of the living God. Tusaza buli myoyo emibi
ekibadde kirondoola emyoyo gy'okufa agaguuyo ga bayinda emyoyo egyo egigatta emyoyo gy'enkwaso abantu abaagala obeere kitundutundu ku bulamu bwabwe ne bakola eddogombu bakusibe emyoyo egyo egisibaga tugyokya mu linnya lya Yesu emyoyo gy'okusibaga tugyokya emyoyo egisibaga tugyokya emyoyo egisibaga tugyokya emyoyo egisibaga tugyokya eddogo lyonna okuva ebule n'ebweya tulyokya mu linnya lya Yesu emyoyo gy'okulemererwa emyoyo gya confusion obusimu gabogo mu linnya lya Mukama webale Yesu webale kabaka w'abakama in Jesus name. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory are yours forever and ever. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen. Era ddala obulungi n'ekisa tebiremenga genda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatula mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa kibe gy'oli Ayi Katonda, nga bwe kyali olubereberye ne kaakano bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amiina. Njagala okujjukiza okwongera okusanitizinga akantu kakyali eyo kazuŋŋana ne tetujja kawawaazi. Sanitizinga nga bukkiriza Katonda, nga bw'osaba Katonda, nga bw'osumulula omuliro, bw'osanitizinga bw'okasumululirako omuliro mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Katonda agenda kutuwa omukisa mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Weebale kulaba. Oli wa muwendo nnyo gye tuli. Weebale kuwaayo. Weebale kubeera wa kisa. Eri abo abateesobola. Mukama akuwa omukisa. Akugezegeze. Akugaziye mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Weebale kutulaba. Weebale kutuwuliriza. Mukama akuwa omukisa. Weeraba.